النبي عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مصيبة تصيب المسلم إلا كفر الله بها عنه حتى الشوكة يشاكها. رواه البخاري. حديث جبكو عائشة مشروى النبي صلى الله عليه وسلم زوج النبي مشروى النبي قالت يا غامبا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا غامبا مبكوا اللوكساس ليبينغراني ببيركوية ما من مصيبة تولي وتزيبو تنا مبزيبو تصيب المسلمة ايشتوكا كمسلامو إلا أكجاكو بنوافنا ومانغا tewali wakizibu mu bizibu byonna ebituuka ku bantu bwe kituuka ku musiraamu okujjako afunamu kino kafara Allahu biha anhu Allah aba musangulako mazambi ku ye hatta okutuusa okubanga ekizibu kyafunye ashawu kati eshakuha eriggwa lirimufumise era aba ajjibwako mazambi. Ebyokuyiga ebiri mu hadithi ekisooka omwanadamu alina okufuna ebizibu mu bulamu bw'ensi. Ife tufuna ebizibu, atayagala kufuna bizibu ali mu kifo kikyamu. Wano mu nsi omuntu alina okufunirawo ebizibu. Ekyokubiri, buli lw'ofuna ekizibu, Allah aba akugezesa, ate mu mbeera ey'enjawulo Allah aba akusangulako mazambi. Manya ekizibu kye nfunye kigezo, ate Allah ansangulako mazambi. Naye amazambi geboogerako ge mazambi amatono. Tunajukira tukola amazambi amanene n'amatono. Naye amazambi amanene kubba, kutta, shiriki. Aga amazambi bagakolera tauba. Kulyazaamanya aga amazambi gabaga tauba so sinti bakusonyera olw'okuba eriggwa erikufumise. Teriggwa erinfumita nga basonyiwa bubbi. A'a. Bagamba amazambi amatonotono. Ekyokubiri, omuntu ofuna omukisa guneeno ng'afunye ekizibu alina okugumiikiriza so si kwekalakaasa kakati ekizibu kino aa ofuna omuswiba guma kibaita omuswiba kye ekizibu kyona ekikutuuse kuba ofiiriddwa simubajibbye dduka balyokyeza bagugobe ku mulimu eyo yonna babiyita miswiba mwana afudde egiba miswiba. Kakati waliwo hadithi endala nabi yatugamba sallallahu alayhi wa sallam ma min abdin tusibuhu musiba fayaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tewali wo muntu afuna kizibu nayogera ebigambo ebyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahumma ijuruni fi musibati ay allah sabompe empera mu kizibu kino kyenfunye wa akhlifu li khayran minha iran kusaba allah mpanyi sidize mu kirungi. Nabi agamba illa kafala Allahu lahu illa hadithi la wigenzi Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayra minha illa ajarahu Allahu fi musibati. Okujjako Allah muwamu empera mu kizibu ekyo bwabanga yakoze biri bisose wa akhlaf lahu khayra minha Allah namuwaisiza mu kirungi bwabafunye ekizibu nagamba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un amakulu mu mutima gwe nabanga akakasa kuno kusalawo kwa Allah sina kwekalakasa nina kuguma nagamba ayi Allah nsaba mpe empeera eziri mu kino era nsaba Allah mpe mu ekirungi ekisinga kino. Omwanadamu oyo Allah amuwa empeera namuwanyisiza mu n'ekisinga ekyo oba ku dunia oba mu kwakhira naye ng'aba ajja kifuna. Kati wetuddamu eno hadithi erogami nti bwofuna ma min musibatin tusibu muslima tewali ekizibu kituuka ku musiraamu mu bizibu okujjako nga Allah musangula ku mazambi naye talina kwekalakaasa alina kuba mugumiikiriza namanya kwogera kwa Allah jalla jalalu ate nga buli lw'ofuna ekizibu Allah aba nekyakutaasa ekyobulabe. Rawahu al-Bukhari.